Okay, we live on Ugandan Lifestyle, but people, muri mutia abajamusinziro kubanga mutugobere, my friends and family. Thank you so much for supporting us. Miss Kadama competitions tugenda kubanga tuzikola olunaku olwalero, eranga we are expecting to count the votes. Sinaba kumanya mwana mulenzi Calvin Chaliko wetabala lero tunzo balencha nenga very soon tugenda kwatu chifulumia. Okay, kakati nga sina agenda wala for that issue. Katugende kusonga zo mkulu Bukenya. Bukenya manyidwa mkulu former vice president Gilbert Bukenya. Manyidwa okubera nga aganza nyo abawala abato. Abe miaka no emito dala nga wochulira. So omukulu oyo avudio na wakubi ayogera. Mustate message nja ulonga. Atugama nga mbwaya gale nya abana abato. Tayagala bantu bakulu. Agama nti abana watu bazamu nyo musai. Bazamu obulamu chovula yeba kuwana vya gali na chizuru nyo kumusangano mtu mkulu. Agama tiku miaka je wali. Tacha inansongalachi. Atani kukubanga, abela no mtu we miaka je. Ilaga matufumbo ya bukowa, na bukowa, na bukowa ila dala. Ayaga lufumbo kote yangu ye mpapula ze, babenga bauka. Na wakule kutole suwe, mapiga kao, ebanga iliseko. Nga Dr. Margaret Bukenya ye mchala winga ya gala gamba. Ayaga la bauka ni, oloku msa jasusu wa wenzi. Msa jafudu na reply nga na gamba, nzabana watoke mula wa, bibanza mumu sae. Benja gala mbelenga nao. Omukulu ono amanyikiddwa ennyo mu kuganza ba top celebrities wano abayimbi abaamaanyi abakyala ab'enjawulo kigambibwa nti azenga abakwana era nga abeegalikako. Saako n'obwala ku kampasi obuyitirivu ennyo obubuzaamu omusaayi nga bw'agamba. Agamba tyagala kwate ku lususu nga luweweera. Soso kwata ku lususu nga lukola bwangu olulwe. That is Dr. Gilbert Bukenya. Abasajja emmekete. Abatajja kutoma ne bwali baafudde. Ajaga mbutufu Uganda ndaali yako byetuwalya. Ebya sigalira bya bamusayi muto ye mkulu Dr. Gilbert Bukenya. Kula Edgar Wycliffe sali ku Uganda Lifestyle. Wewe nyoko nga mtugobera.